Minisita y'eggwanga ow'ensonga z'ettaka Aida Nantaba asinzidde mu lukiiko lw'ettaka lw'atuuzizza ku minisitule y'ettaka mu Kampala olwetabiddwamu ne bakayungirizi b'ettaka n'alabula ku kutulugunya bannayuganda nga bayita mu kubawa obusente obutajja mu ttaka lyabwe n'okulinnyira eddembe ly'abafu nga basimula amalaalo ekintu ekikontana ne ssemateeka afuga eggwanga lino. Ebya kambe byumba subiza ngatimuya na bibawa na yo kumwendo kuwasazeewo nga oliya kuganye olokuba kuganye kachonga makale kwesa sura nolo kwa mugamba 10 milioni ya 2 chokapo wo yagalo musa sura oyagalo muwe emitwalo. Awabudda makampuni agagula n'okutunda ettaka gatandise okumutiisatiisa nga be gagenda okumukuba mu mbuga olw'okuddiza abantu ebibanja byabwe n'abawa amagezi bawaabire gavumenti kubanga byakola bikola nga minisita. Bakayungirizi b'ettaka basabye minisita asseewo ofiisi eneekolanga ku nsonga z'ettaka nga tannaliddiza bannannyini lyo olw'ensonga nti abamu babeera babasasula dda nakati beefuulira mu kitinga mbazzi. Bongeddeko nti minisita nga tannatandika kugaba ttaka lyabwe asooka asabye paalamenti ekole ennongoosereza mu tteeka ly'ettaka olw'ensonga nti eririwo limukubya byayi nga singa kino tekikolebwa baakumulombera dduwa enkambwe. Kati makulu ogwamateeka ogumaliddemu esente ebitiri muwaza muwaza oyo wakuze baali mugenzi bawulirize ensonga zonna bazirambisa bagambye nti gundu lali kuli mukyalo kati minisita bakubye enduulu agambye nti aa genda mudde ku ttaka ekintu ekyo tugenda kusula mu Uganda mu buzibu. Olukiiko lukubiriziddwa minisita w'ettaka n'amayumba Daudi Migereko alabudde amakampuni agagulira ettaka ly'abanaku ku mudumu gwa mmundu. Checho! Osiruwa gani? Kuba! Chukube! Muje! Muje la mwe! Yongere dai yo de kuta mundu. Muje! Muje! Eh! Mewa muli kuche mundu. Tujja kutura kusaje yafwe. Tujja kutura namwe. Tukirize kungeri industry jeri nokutambulira mu. Mubofu bwe bumu. Abakola omulimu gw'okugula n'okulaakulanya ettaka basabye gavumenti basalire ku misolo n'okubasembereza ebyetaago ebirala gamba ng'amasannyalaze n'enguudo okwongera okulaakulanya omulimu gwabwe. Bino byogeddwa akulira kampuni ya Jomai Property Consultants Maganda Aziga bw'abadde agulawo esteeti empya esangibwa e Bujuuko ku lw'emityana. Jomai ategeezezza nti esteeti y'e Bujuuko ewezezza omuwendo gwa esteeti 5-2 mu bbanga lye yaakamala mu nsiike era nga buli poloti y'omu Bujuuko eri ku bukaddi 5-2 kyokola okuba nti ebiseera bya kusanyukana kugaba nga tusembera ennaku enkulu kati asazeewo buli poloti gy'ogula mu esteeti eno empya akusaliddeko ebitundu 15 ku buli 10 gy'78. Gavumenti yali ekkiriza okutuyambako ku nsonga y'amasannyalaze n'amazzi neteekawo ne department eyo ku land office naye tetunnamanya nkola yaayo bulungi mu kyo wekituuse department tugiraba weeri egenda mwaka mulamba naye ebintu ebyo tetubirabangako. Ibrahim Bwega ne Ivan Rubega bebakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.